Yes, Nobat Events, generational promoter. Video eno njikoze kwanukula sajja wange Palaso. Mkulu Palaso tukulaberero nga we mulugunya simanya MTN is taking a lion share from your Colaback Tunes bro. Colaback Tunes tezitandise leero. Era bulijjo okolagana bulungi ne MTN. Okubalwa ine nyimbe nnungi ezakabi malamu nalonda ne mala mpalaavu n'endala nnyingi. Tewa complaininganga. Wezuule ero kkirize nti wagwa. Palaso kkiriza kusawa zino siro ogenda okulaba nti MTN mbi. In fact MTN I am kindly requesting you to scrap off all Palaso's songs muzijjeyo. MTN mbasaba video ene batuukeko. Colaback Tunes Palaso muzijjeyo because Palaso is not bigger than MTN. You scrap off all his songs from your Colaback Tunes. Tulawo MTN tesigalewo nga era yakabinga ya amaanyi. Togenda kumanyira MTN ku bayimbi bebeereddewo Uganda. Ye telecommunication company olwaleero esinga okuwa sponsorships abayimbi be Uganda bonna ekyo munjulire. Kati golo kuba wagwa tokyalina bawagizi basasula sente eza Colaback Tunes zo. Tokyalina numbers. In fact ekirala kankusomese kino kitegere bwana Palaso. MTN tekaka, it is not mandatory to every artist that they should submit their songs to MTN. It is not a mandate. Sikyabuwaze Palaso tobanga fala. MTN teina gwekaka kugitwalira nnyimba zaayo. Era MTN ina police tiwebaga egenda kuwa sponsorship. Consideringa muntu alina Colaback Tunes nabo. Icho kimu. Babera ne budget za sponsorships zino. Bino ebintu biba bya mwaka ahead. Palaso manyi bino ebintu bimanyi. Wawanguliranga award ze MTN nga tuwayombanga. Kubanga walina hit songs bro kola nnyo. Sibya abakazi bakadde. Kola nnyo. Sibya kuvimbe site ne weight omunene nga toli munene. Kola nnyo bro. Osegede Palaso. Concert yekutudde mu bulago yo nekuwe kuleze bichawe changa togenda forcing MTN kuwa sponsorship. In fact buli promoter na buli muyimbi yali agadde MTN buli omu yegombe MTN okumuwa sponsorship ku nsi kuno mu Uganda eno jolaba. Kati webe MTN woba toyina kiprovinga we MTN kuwa sponsorship. Tokayana kubanga tekaka muntu kubeera na Colaback Tunes zi Palaso. Just wetereze genda wegayire kama Ivani. Wamukola bubi nnyo yakuteka mu sente ze nyingi nnyo n'omwefuulira nga okubye hit song ne weefula manager wa manager wo kati kama Ivan yakola bwati yakusiba tolida mukufuna hit city ze nagenda ne mwegayirira kubanga wanzitira sente nyingi nnyo nange yali yanyigira nga amanyi ze nali nkuwaga nakusanga busanzi byo naye nga ngude mu industry eno kati va ku MTN toda mugisinikirako binnyo MTN yetuweereza yetukolera yetuyambako network yo yeri first one Uganda isegedde bikola bakatuni zo babigobe bijeyo bakola video nga babijeyo togenda baka kakuwa sponsorship nga toli worth sponsorship yawe ekyokubira omulundi ogwasembayo ne sponsorship je wafuna yali balamu nga yakuyambyeko gifuna teyali gwe tolina capacity convincing company nga MTN kukuwa sponsorship kwakati ate waggwako ekyokubiri oyombera bwerere oli violent zino company nge MTN corporate companies tezassociatinga n'abantu nga gwe olumbye broad daylight ewa alien skin otemyetemye mmotoka zona n'amajambia n'ensululu kati ngoloza nti MTN genda kuwa sponsorship ola nafa abayomba obuyombi tebatuwa ffe tuyomba buyombi wano nga tetukubye muntu naye mwe family eri characterized by violence muganda wo muntu amuyambye amukoledde concert amukubye empya amukudda amannyo yazijama amannyo kati mboli mkuyombese MTN oli violent ensi yo nekimanyi broad daylight in fact Palaso nebe watadde bona ku kipande nti ba sponsor bo wabesibyeko kwesibi teri muntu ayinza kuwa sponsorship nkolalira ebigambo bino a broad daylight incident you attack your fellow artist's home maka galimu abaana galimu omukyala n'aba ne muzadde we alien skin no temateme mmotoka n'ebijambya n'ensulu oluzensi yali tekulaba katugolinda nga 17 concert ojajulira ze weni wane city ate nakweteekateekera donnoonyanga n'onsalako olitegera nti obwongo mbuyuwa ewammwe si wala emitiyana ky'oba omanya
nze nkulinze omanyi mugenda ne munyo obuntu ntobo bwammwe obwo ne mudeyo ne musindika ebinyo ne mwewaga nkulinze palaso kumanyi kubanga kati ononya amasannyalaze ga concert gwakiri okwebaka nembwa wale ngo amasannyalaze ga concert ubakoze nze nkulinze